Oli agafuutuka mu byobulamu amawulire si malungi. Awo oba oli muzadde anjagala obe ng'owuliriza bulungi ate oba nga okozesa nnyo syllabs ez'enjawulo eno vidiyo yo. Nkusabye owulirize bulungi ate otambuze vidiyo eno oyambe abazadde abalala abatasobola kuba nga ate baaccessinga information eno. Wali ekika kya syllab bakiyita Benylin. Ngenda kikuteerayo ku screen. Kino ekika kya syllab kifulumizibwa kampuni bagiyita Johnson and Johnson esibuka mu ggwanga lya South Africa. Kakati syllab eyo okusinziira agafubutuka mu ggwanga ery'e Kenya ne mu ggwanga ery'e Nigeria z'ensi ebbiri ezaakoze investigations oba ezaakoze okunoonyereza ku syllab eyo ne bakizuula nti erimu ate ebirungo ebitasaanidde ebyobutwa especially eri abaana. Kakati okusinziira amawulire agafubutuka ate mu ggwanga erya South Africa bagamba nti eno syllab esinze kubanga ekosa nnyo oba etundiddwa mu South Africa mwennyini mwekolebwa etundibwa mu ggwanga baliyita Swatini oba formally bali baliyita Swatini bali bagiyita Sicilis bakyusa erinnya Swatini mu ggwanga erya Rwanda banimba bagulako eddagala eryo mu Kenya wano muliraano baligula Tanzania bagula eddagala eryo mu ggwanga erya Nigeria n'amawanga amalala nago gaasuubula eddagala eryo. Kakati okusinziira ku mawulire eddagala eryo eryo erikompuleningibwako lyafulumizibwa mu mwaka gwa 2021. Eddagala eryo lyafulumizibwa era ne litandika okubanga ate lisaasaana obanga ate litambuzibwa mawanga gonna. Mu 2021 mwezi ogwokutaano eddagala eryo eryafulumira era libadde ligwako omwaka gwa 2024 gwe guno omwaka. Naye ate bekikwatako okusinziira ku nsi ezo zo ziri strict zeetaaga bannansi baalyo teziri nga nsi ndala bagenda ne batandika okubanga ate bagezesa eddagala eryo mu laboratory zaabwe bagenze okizuula ng'eddagala lijjudde obutwa lijjuddemu substances ate substance eno bagiyita simanyi dithrine glycol ngenda kuba njikuteerayo awo mwe mwenna abasoma obudokita oba abasoma chemistry wamwe musobola okubanga ate muginoonyaako dithrine glycol a compound associated with fatalities among infants in various countries. Kakati bagenze olaba mu mawanga ag'enjawulo gye batunda eddagala erino batandise okubanga ate wavaayo complain eyo. Kakati okusinziira ku Pharmacy and Poison Board kitongole kiri mu ggwanga lya Kenya ekikulira ku bakiyita PPP the Pharmacy and Poison Board of Kenya in an official statement issued on Thursday, that is 2 days back, olw'okuna luno baayisa eri okulabula eri bannansi bonna mu ggwanga erya Kenya nti balekeraawo okugula syllab gye bayita Benylin oba buli yagigula yenna ayanguwa okubanga agizaayo eyo syllab gye bayita Benylin 100 mils nga yakifuba nga bunch number 329304 kitegedde tunula ku syllab yo batch number Uganda tebagitaddeyo tutandika kumukola gagambo ne bagambye n'amawanga amalala. Kakati batch number bagise 329304 originating from South Africa and manufactured by Johnson and Johnson. Eddagala eryo abageza okubanga ate bali ekebejja nga lirimu obutwa. Kakati Nigeria's National Agency for Food and Drug Administration and Control ekitongole ekyo kiri Nigeria nakyo kyagenze ne kyekenneenya eddagala eryo era ku lunaku olwokusatu olwa wiiki eno yennyini bagenze ne bagamba abanigeria bonna basobole okubanga ate eddagala eryo balizaayo gye baligula ate abatanaba kubanga ate baligula basobole okubanga ate bakola ki basobole okubanga ate tebaligula kubanga okulyekenneenya bagenze okulaba nga terituukaganye lirimu ebintu ebitali birungi especially eri abaana abo. The recalled syrup is commonly employed in the treatment of cough. Ekitegedde
gestation related as symptoms, high fever and other diseases. So ndali kozesebwa kifuba n'ebintu ebirala ate liri mubaana aged 2 to 12, I think wakati w'emyaka ebiri ku myaka 12. Eddagala lino likola ku baana abo. Kakati okusinziira ku Kenya, Kenya responding to a recall notification issued by Nigerian Nigerian National Agency for Food and Drug Administration, ekitongole ekiri mu ggwanga lya Nigeria. Kenya nayo weyawulidde notification yeyo ate nayo nesobola okubanga ate evaayo olwokuna nerabula bannansi okubanga ate tebakozesa ddagala eryo wano mu ggwanga Uganda. Baba batulimala kubanga tufa okubanga tulya National Medical Drug Authority. Kale presently the PPB, that is pharmacy kitongole pharmacy and whatever ekikwatagana ku bya drugs mu ggwanga ery'e Kenya, ndoza nkikuwa ddawa erinnya lyakyo the pharmacy and poisons board kiri mu ggwanga lya Kenya. Kigambye kitya, is sampling significant quantities of Benylin 100 mils syrup within authority. Otegedde abagezaako kubanga ate eddagala eryo balizaayo kubanga lirimu ekirungo kye bayita dethylene glycol, ate ekitali kirungi ne ethylene glycol. Mwabasoma physics ndowooza mukimanya chemistry. So kati bagambye, if you have a bottle from batch number 329304 manufactured in May 2021, I do not consume the product, return it to the point of purchase or designated collection point for safe disposal. Said Farmers and Poison Board mugwanga cheriashi mugwanga ya Kenya. Kika maulire agafutuka ku lukalo omuntu ga Africa si maulire malungi eri abazadde. Tulina bu pharmacy mu byalo nga butunda eddagala neri bali ayitako bo busigala butunda. Kakati njagala oyamba otambuze video eno mu mikwano gya abali e Kenya, abali South Africa, abali e Rwanda, abali Eswatini, abali mu gwanga lya Tanzania na mawanga amalala, nti sirapu gye bayita Benylin bagizuddemu ekirungo kye bayita dethylene gal ne ethylene, ebirungo ebyo ebitali birungi. So bakugamba bakulabula woba ogirina todda mugikozesa erimu ekirungo ekyobutwa eyo sirapu. Bino babigambye bana Kenya nabaki aba Nigeria. Tanzania tetunawo ya statement evayo, Rwanda tetunawo ya statement evayo, Eswatini tetunawo ya statement evayo, na mauli na mawanga malala agagula echi dagaleryo. Naye Kenya ne Nigeria bawoninze banansi obutakozesa sira kweyo batch number gye bakusomedde ogikozesa eyafuluma mu gwokutaano 2021. Naye ate tekyewunyisa kubanga Kenya ne Nigeria bali so strict nkola gye bakolamu ebintu, ate laboratory zaabwe zikola teziringa amawanga agamu, nti abazungu abwe baleeta amata mu Africa agalimu obutwa. Era Kenya ne Nigeria bebakebera amata ago ne bazuula nti galimu obutwa, niba agasigadde nebaga deporting oba nebagwocha nebagasanyawo. Naye amata ago gatambula amawanga mangi, tijukirana gundi bagita part of Africa, gayinza okuba amata ago gayitayooko. You may never know, ekyo sikinako obukakafu. Naye mawanga ga Africa agasinga amata ago gatambula, nera twalaba amawanga abiri gokka, Kenya Nigeria, beba kola lisa cheyo. Edanzi jukila bafaza mugwange lya Kenya beba kola dati laboratory test, baba yone babo gole daba zungwa. Uroku wanga baga lo kola chi, baga lo kuta.
ne immunization wale immunization jibakula kao anenga mbungu omwana wa jifuna omuwala mbu tadamu kuzala nga esidi za maji era kuolo Tanzania nayo yakyenyigiramu Magufuli yali nga tanaba kufa bakola laboratory test Nigeria, Kenya, Tanzania nibagamba eddagala simanyi lyalimu obutwa era abaana bonna be baakuba eddagala eryo okuzaala kijja kuba kiza kya Mukama era era kati era Kenya Nigeria kati simanyi amawanga amalala bagali ku ki oba bannansi baago babavaako dda bafe byabwe kubanga tuba n'ekitongole ekiri responsible ku testinga buli kintu ekiyingizibwa mu ggwanga eryo kati wano mu Uganda okikwata ku ddagala tulina ki National Drug Authority NDA okikwatagana ku bintu ebiyingizibwa muno ebitatuukidde na mutindo tulina Uganda National Bureau of what Standard kitongole ekipima ebintu ebiyingira mu ggwanga naye mu Uganda bayingizamu buli kimu mu Uganda bayingiza eddagala eritatta muddo ate liridide enjala asibana baagala ofuuyira mbu tebaagala kulima so Uganda yo it's a part of Africa naye nga yamanga ago gali strict gapima era geekenneenya buli ekiyingira mu mawanga gaabwe so beekenneenyeza eddagala eryo asimanyi oba mu Uganda kitongole kya National Drug Authority oba ye statement boogera ki ku ddagala eryo okuba nkimanyi ne mu Uganda bayinza okubeera baalitunda era nga bazadde baligula era balikozesa kakati simanyi tulinda abakulu kye banaatugamba ni abakulu ab'e Kenya n'aba Nigeria bo tebasirise bavuddeyo ne bayisa statement ezo eri bannansi baabwe babagamba tewetantala togeza ate oba olirina gitwale gye waligula oba ebifo bataddewo ebifo bibakola ki bibali kukuŋŋaanyizaamu eddagala eryo kakati Johnson and Johnson eruguddemu kubanga South Africa afunye ekizibu naye ate tekyewunyisa kubanga South Africa ejjuddemu bazungu South Africa almost era it's an African country full of whites African country eri ebyayo it's the most developed biki kati webanga ate Johnson and Johnson ate yekola ebyo tekyewunyisa kubanga bana abazungu tebatwagalangako bwekyatubaawo ku nsi kuno bo buli kye baplaning bamufirika kufa bufi kakati kyakyo muzadde gwe alina omwana from 2 years simanyi 2 or 12 I think oba 2 years and whatever so isirako eyo oba 2 years and whatever simanyi kakati okusinza ku description gye bakuteererako awo omusawo gy'oliguze omwana oba ebeekoma ku myaka 12 oba ekoma ku myaka 2 naye nga bagambye oba ogirina kwata zaayo kisigwe muna Uganda tokera ku maca ate n'otwala sirapu ku famasi bino biva mu ggwanga lya Kenya na mu ggwanga lya Nigeria naye ate bagambye n'amawanga amalala gaagula eddagala eryo naye go gasirise gasirise bannansi bagira beewuutira ku kasirapu mulirabire magombe nga mutuuse akati baba Nigeria bo baateekawo n'ekitongole kiramba ne mu ggwanga erya Kenya ekiyitibwa famasi famasi and what famasi and poison famasi and poison board kinoonyereza butwa oba kinyoonyereza ku madagala gonna agatundibwa mu ki agatundibwa mu mafamasi ag'enjawulo kakati ate Nigeria nayo tu nayo yateekawo ki nayo yateekawo ekitongole kyayo ekikola ki ekinoonyereza ku ddagala eryo oba ku kinoonyereza ku anything related to drug bakiyita Nigeria's National Agency of Food kyovala abaakebera amata agajja mu Africa agalimu obutwa of Food and Drug Administration and Control kitegedde kyekyo kitongole baba kiyita NAFDAC oba mu brief simanyi oba kyekyo naye nga bo balina ebitongole ebyenjawulo ebikola investigations eziri neutral nga byetengeredde buli kantu konna bakakolako sample bategeere oba kalimu obutwa oba nedda tebaagala bannansi baabwe babe nga ate
bana abazungu bo buli area batuyiya anaye baba mu Uganda wanaulira kakaunga kebatwale Sudani abasudani sabona bombu bakagana kalimu obutu awala abasudani bamanyira oba bakebera batya tumanyi Sudani eri less developed sabo Sudani yagana akaunga ke Uganda nakauma kala bakubirole nga kakomyewo Uganda tebatulagaako gye bakaokyera nakoma kala bakuloole nakakomawo Uganda oba kalagawa nze sibayira kumanya ekyo kibuzo nkikulekedde nakoma kala banga Sudani ekagobi kayingidde Kampala kati gye mustowa mwekabulira nze sitegeerayo naye tusaba naffe gavumenti yaffe waking up bazungu bo batuyiya bitongole ebyenjawulo dagala lingi nnyo eriyingira mu mawanga ag'enjawulo naye nga liko lirimu elements zitatuukiridde okuba nga zigenda mu mubiri gw'omuntu era nga we zigendamu aziyinza okuba nga zimuleetera obuzibu kakati eri eddagala teri abadde akimanyi naye twebaza ebitongole ebitongole okuva mu ggwanga erya Kenya ebitongole okuva mu ggwanga eryawa erya Nigeria ate tusaba namawanga amalala ge batulazaawo nga gagula ku ddagala eryo of which I know almost African countries zagula eddagala eryo eryafulumizibwa mu mwezi ogwa May 2021 bakoleko okunoonyereza balabe era bwe bakizuula Johnson bagiteeke mu mbuga z'amateeka etunyonyole lwaki ate efulumye eddagala eririmu ki eririmu compound zisasanidde kubanga ate zigenda mu mubiri gw'abantu naye simanyi bana abazungu kale ndowooza ebiro byeba byetulimu ni wali order system yekola sigenda kubanga nsuka wano mwe mwenna abagenze mu kubanga mutendereza omutonzi n'abakomyewo nammwe abeeteekateeka kubanga ate mugenda mwebale nnyo ekyo kye mukola ekyo kyekyawandiikibwa ekyebayogera mu Isaya I think Isaya zabutemuleka nga yokuŋŋaana ng'ate abedda we bakola kale sigenda kubanga nsuka wano ndowooza eyo message nungi eri omuzadde wenna. It's a good message. Mwina okubeera sober minded, especially nze nabagamba oba omira eddagala nga lya mpeke before okulimira limenyemenyemu, especially oba obutundu munana ekiba kisoboka osooka omire otherwise. Kale ndowooza mbagaliza amakya amalungi, obeere bulungi, mweraba.